tuyengedeyo n'amalala agabuutikidde poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe bikyagenda maaso n'okubuuliriza ku bikolwa eby'ekitujju ebibadde bifumbekedde mu kitundu kino ebutalejja kiddidde ebikwekweto ebyakoleddwa mu bitundu ebyo mwe banunulidde abaana 59 ku mawulire gaffe ku sande twakulaze engeri poliisi bwe yazinzeeko enfo yabagamba okuba abayeekera ba ADF ennabala mu ggombolola ennawanjufu ebutalejja okusinza ku mwogezi wa poliisi mu Bukedde South Moses Mugwe enfo eno emazeewo emyaka egisoba 20 ekikwekweto kino nga kisibuka ku mawulire amekusifu agafunibwa nga gakwatagana n'embeera eteeberezebwa okubeera ey'obumenyi bw'amateeka mwekyo omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga mu lukuŋŋaana lw'abannamwe lwatuuzizza ennaggulu azzeemu okwogera ku nfa eno mwategeereza nti beeyongedde okulinnya ku nfa ete ebikolwa eby'ekitujju agambye nti baakutte abalina akakwate ku ADF 9 n'okununula abaana n'abakyala abasoba 59 kino kyaviiriddeko okukwatibwa okw'abantu okw'abasibe 9 omuli abasajja 7 n'abakyala 2 abakyala bano ababiri be bamu ku bakazi bakyala babasibe 4 omuli Katende Emmao ne banna abalala be twatwala mu kkooti nga baali beenyigidde mu bikolwa eby'ekiyeekera n'ebyobutujju eby'okulumbagana eby'okulumba poliisi Nanga agambye nti mu kiseera kino bakyetegereza abaana bano kyokka abamu ku bo abawala babadde babasubyako myaka 8-10 nga bano babadde babakabasanya kirindi abavubuka n'abasajja babadde bajjanga mu kiro ne babakabasanya akubiriza abazadde beewala okulimbibwalimbibwa olw'abantu ababajjako abaana ne babayingiza ebikolwa eby'ekiyeekera lwe mutwala abaana mu nsonda zonna ze mubatwala kyetaagisa okugezaako okwekebejja kitongole ki muntu ki gw'ogenda okukwasa omwana wo Enanga era ayogedde ku ngeri gye baakuttemu Sabiru Siraji abadde yeegulidde erinnya mu kulimbalimba abazadde ng'abajjako ssente ng'abasuubizza okufunira abaana baabwe sikaala ono ng'alaga nti buli mwana oluvannyuma lw'okwewandiisa 200 abazadde bajja kusasulira abaana abagenda okuweebwa sikoola 23 aba primary ate aba secondary bajja kuba ng'alaga nti bo bajja kuba basasula 300 naye ate ne tukizuula nti essomero lyagamba erya Al Rahman ebbombo essomero eryo teririiyo Enanga wakanyiza n'ebyogerwa akulira oludda olwabula gavumenti Mathias Mpuuga nti muna NUP mugonji yafiira mu kkomera ekireka atulugunyizibwa n'agamba nti yali akwatibwa olw'okuwagira ebikolwa bya ADF n'aseera n'agwa mu kinaabiro n'afuna obuvune n'afa yagwa bubi n'afuna obukose mu kifuba ekyamuviirako okufa so twagala era okuwabula bannabyabufuzi abatera okuvaayo ne bawalampa poliisi buli kaseera mu bikolwa nga balaga nti era poliisi mwatulugonyeza gundi buli muntu yenna afa honorable Mathias Mpuuga aba agamba nti muhonja Constantine abadde muwagizi waabwe wa NUP ate nga erudda twamusanze nga muyeekera wa ADF kati ate nabyo tulina okubitunulamu Godfrey Kigobero ne Rachel Nakiwala bakusakidde gule yino